mwasibye mutya balungi kansubire nti no mwasibye bulungi mwemwe na abazalidwa onako olwaleero bannange muyogayoge happy birthday to you mwena mwena onako olwaleero ziri ennaku z'omwezi musanvu omwezi ogw'omwenda gwena azalidwa onako olwaleero munaye mukwano okimanyi nti nno osharinga birthday ne first lady mama Kampala mukyala Bobi Barbie Kyagulayi omubwati naye Bobi azalidwa olunaku olwaleero happy birthday mama Barbie Kyagulayi ate mwana watera ne atikaduka naye kijjukira lunye tino mutabani we amanyiddwa nga Bobi Bobi naye olwaleero mwana atikaduka naye bambi mazaalibwa gwe munnange social media ewuumye olunaku olwaleero anti buli omu atasayo ka post akayozayoza omukyala Barbie Kyagulayi okutuuka ku bamazaalibwa amalungi onono olunaku lw'ejjo bambi Spice Diana bambi yavuddeyo n'alaga nga musanyufu bambi n'atekayo ka post n'agamba obubono obufaananyi bw'olaba waneeno nga wala mami wanyiridde bwati mune Spice ya Diana y'omu ku babadde emabega wa design ki enamunyumira nga bagenda okukola photoshoot mune Spice Diana anti yasoma bintu bya designing munange yabadde mu mitambo egyo egy'okunyiriza munnaye maama nga womulaawo wanyiridde awo bambi Spice Diana yasoma ebyo ebintu bya fashion munnange ye yabadde emabega waaki wa design eyo eyamunyumidde bwatyo nga ebanyume bwati bambi abantu bangi ndowooza kyenkana buli omu ali ku social media ayagalisa munnaye mukyala Bobi amazaalibwa amalungi ate munnange ye omukulu Bobi Wine tata w'abaana ye bambi avuddeyo naye n'amwagaliza mu ngeri ey'enjawulo ate kankutereko munnange ka video akabaddeyo eri omukulu Kyagulanya ati celebration naye obudde bukyali bwakumakya zitandika butandisi naye nga nja kutuusaako fulu webinaggo era byonna byonna ki ekinaaba kyeyongedde maaso byonna nja kuba mbi kutuusaako mukwano naye nga gwewena era azaaliddwa olunaku lwaleero nziramu okugamba nti yoga webale kutuuka ku mazaalibwa ag'olunaku olwaleero bannange mbaagala nnyo musigadde nga mwekumira ku Princess Grosh gwena atanaba kusubscribe nga my dear please subscribe musibe bulungi mweraba. Decided to play that for you. We shall have a